aradde si wakiso nalongoloza ekirabira ayingidde mukanazitaka kuja alonsoobe ewayisa abantu abatannamanyika bwe bajja mukiro ne bakona amayumba gaabwe olwenkaana eri ziriko kulikasule Edward ne Jingo nga bebamu abasinga okuŋŋaanya abalwanyi betuyita abalwanyi abajja n'amajambiya n'emiggo ku bitundu nga bayiganya ab'ebibanja wamu n'okuyiwa amayumba ago maama g'olaba nibaŋŋamba nti gwe wajjako otya ne mbagamba nsi ndi muzzukulu wa Kalazansiyo era nzaawo nnyumba yaffe naŋŋamba osaaga tojja giteekawo awo tuzavumidde poliisi wakiso nga bwesusse okulya enguzi nga ku ttaka lina kulira okuyinza kuzibwa emisango wakiso yawe bayikanyira abatuze ne bamulumiriza okubeera obega okumenya amayumba gaabwe naye munnanga abeyita bannannyini ttaka balina emmere eriisa abantu abo kale no n'olwekyo bwe tutulusaayo okwemulugunya kwaffe ekyamazima teziwulirwa kubanga babeera bakuse abamu ku ttaka lino bazzenga bakwatibwa poliisi wakiso ne bagulwako emisango etali gimu n'ekigendo ekyokubatiisatiisa okubanafu yabave ku bibanja byabwe nze ntambulira mu kutya sikyasobola kuvuga mu motoka nina abantu be bantekako abannoonya kubanga nnyamba abakadde bano abaakonerwa amalaalo gaabwe ensonga esinza okunnuma kasule kujeeka naŋŋamba ti awo waggulu wonna tojja kulimawo abo wonna wange ng'olukiiko lugenda mu maaso kuliira bannannyini ttaka lino atuuse ne bamutegeeza nga byali tayitiddwa mu lukiiko luno era atuuze mutu tetalinnya oyo tayomba takola ki olaba bwe basabye ekyapa ndowooza obalaba nga bagumumyo bakikujjiddeogera ku sisitimu kikusomere nti ayagala okugenda okumpabira nti sina bwannannyini ttaka lino agenda kikwetooze nga yenaye nga muli mu kooti eri nga mwogera olulimi lwamwe olw'ekooti ye mwetaagisa eno temujja waliwo n'abasirikale ba kampuni ey'obwannannyini ya swat ali baleetiddwa ku ttaka lino abakuba abatuze emiggo mu budde bw'ekiro nga bano aladisa abagobye olwava ssentebe ekyalo okumutegeeza nga beteyanjula mu kitundu kye ne bataayaayo omwo mwonna n'amajambiya n'emiggo nga bakola okutiisatiisa era bano abakadde boolaba tebakyalima sabo tuyambeko maama abantu abo olugira ku kyalo atebakyala baffe tulye kamere tuyire ku mazzi kenne bakuke bajja ne basaawa ate ne bapangisa akawanta balala ne ba ne bakolako emirimu emira gyonna olw'okuba nti nno ne bwe tuba nga tetulina maani pawa ebbaluwa eva mu ofiisi ya RDC ng'egenda mu bantu ng'esabayo maani pawa egyetuyambe naye bwe mba nga saakuwandiikira kugenda kubaleeta nkusaba olwaleero tebasula wano gye biggwedde ng'abatuze RDC abalagidde baddemu okulimira mu bibanja byabwe okutuusa nga kukuteeseza omusango ng'eraga ne nannyini ttaka omutuufu njagala musigale ng'ekitundu kino mukiyimiriddeko olwaleero nkoze ebintu bibiri ettaka litudde ku bugazi bwa yika 16 kuliko ab'ebibanja kizawire yakusakidde gulieno ku Lwawukere TV.